tosobola kwogera ku bajulizi ba Uganda 22 newera byerinnya mukajanga ngono agambibwa nti yakuliramu omulimu ogw'okubatirimbula wadde ng'ebbanga liyise okuviira ddala mu mwaka gwa 1886 ekikolwa kino ekyokwokya bajulizi lwe kyaliwo nga mu matu g'abakkiriza mu Kristo era bangi bamwekokkola ssaako n'okuvumirira ekyo kye yakola mu kino abafamire ya mukajanga nga bakulembeddwamu erayisi Safu mukajanga bavuddeyo ne basaba bannayuganda okulekeraawo okusalira omuntu waabwe omusango olw'ekyo kye yakola nga bagamba nti baamulagira bulagizi kajanga talina nnyo nsobi gye yakola bye yakola byali muki mu biragiro ngira naye talina buyinza okugyawo nga yeyandigambye nti nze mbanfa kubanga era weyandigambye bwe bandimutidde yali ateekwa okukola ekyo kiki ekimulagiddwa nga oliwe amanyi nti ye mukama we bano bagamba nti n'okutuusa kati bakyewuunya obuwulize bwayolesebwa jjajjaabwe mukajanga era bagamba nti nga bo tebejjusa ku jjajjaabwe kye yakola kuba kyaleetawo ettutumu mu famire yaabwe nga baamubbulamu n'oluyimba olumusiima kyandibadde kye kisooka n'okusooka kubanga senga teyali mukajanga n'abajulizi tebandibaddewo fe tulowooza nti kya muwendo nnyo okuba nti yatuukiriza obuvunaanyizibwa bwe nga musajja wa Kabaka n'atamujeemera ng'abalala nti olw'okuba omuzungu azze ajeeme abafamire ya mukajanga era bategeezezza nti mu kifo kya bannayuganda okulaba obubi ekikolwa kino ekyakolebwa jjajjaabwe bandisanye kumusiima busiimi kuba singa teyakikola osanga n'ebikujjuko by'okujjukira abajulizi tebyandibaddewo wano mu ggwanga tewali atamanyi Uganda buli nsi yonna buli mutu yenna ategeera Uganda olw'ensonga y'abajulizi ensi ntono nnyo ezirimu abajulizi nga abajja mu Uganda nga buganda bweri papu yasooka okujja kuno kimumanyi kyenalaba ti bwe yatuuka entebe olwava munyonyi n'avunama wansi okwebaza Katonda mutuusiza ku ttaka lya Uganda eririmu abajulizi wadde nga bo abafamire baateekawo olunaku olwanga 2 omwezi ogw'okusatu buli mwaka okusobola okujjukira omuntu waabwe ono mukajanga talina kukoma awo wabula Uganda yeetaaga okulukuza okusobola okumujjukira obulungi bino babyogeredde mu kusaba okw'okwebaza Katonda olw'okusobozesa muzzukulu wa mukajanga eyasooka nga ye buli akasalina okuweza emyaka 14 okubadde ku kanisa St John e Makerere eddiini n'obujiimu byanjawulo kubanga naye bw'otasoma ddiini oba ojemedde Katonda bw'otasoma ddiini eddiini yerimu ebiragiro bya Katonda yatutonda bw'otagisoma oba ojemedde Katonda Reverend Albert Kiviiri nga yakulembeddemu okusaba kuno obubaka bwa butambuliza ku bukulu obw'okwebaza Katonda olw'ebyo byabakukoledde kyagambye nti kyongera ku mikisa gyo n'obuwangaazi yetujjukizanga nti mujje mu mpya zange n'okwebaza ekyo nno kikulu nnyo nti bwe tuteebaza ne Mukama Katonda tatuwa era tatuddiza kwebyo kubanga okwebaza Mukama Katonda twebaza obulungi bwe n'obutonde bwe yatuteekamu ng'abantu kwa yatonda mu kifaananyi kye so bwe tuba twebaza tuba tumuddiza ekitiibwa kye n'obukulu bwe nti ddala tuli bantu be kyokka yennyamidde olw'omuze ogw'okusalira abantu awatali kusooka kwekenneenyezebwa ng'omukina agamba nti bangi batuukiriza biragiro ebiba bibaweereddwa abantu batera okusalira omusango omuntu mpozi olw'ensonga emu oba endala n'olw'obutamanya naye tuyina kye bayita okugoberera ebiragiro nti bw'oba oyina mukamawo n'akuwa ebiragiro oba bikyamu oba bituufu oyina okukola ki okubigoberera ate oyina okwetukiza n'okubikola kubanga ne bayibuli etugaa ntusengamu abo abatusinga era abakulu ekiki ekitiibwa so omuntu bw'akugamba nti kola ekintu oyina okikola mu kusaba kwe kumu abakyala abakulisita abafumbo nabo bakuzizza olunaku lwabwe era Reverend Grace Lubaale aliko entanda gy'abasibiridde Kalo Nakibuule yabaddeyo kwa Delta TV amasukulu.